Robert Mutebyono aliset n'omukyala Zaituni babola mwavu yerinyali Zaituni Yahaya babola mwavu ye mwogezi wa Society for Private Practitioners agenda kupanga sunsula ensonga zino mpola mpola batwe lwaki bagenda maaso kucharging ebisale bingi kyekino okubanga kikolebwa abantu ba syndicate mu government mwokka oba okukanya wakati wa government hospitals private practitioners baberenga nabo bakwatiza government kuba sibo nanti bakola nsimbi abambali not for profit. Kale Robert Mutebe tugende maaso tutandikira wennyini. Ensonga gye mwogerako gulinga nga bonalaba omusota oguli mu ntamu. Oyagala okugujjamu tosobola kukwatamu ate ntamu toyagala gyasa. Yembeera kati gye tulimu mu ggwanga Uganda. Abazimba amalwaliro aga private bagazimba nga bw'okiwulira nti private ga bwannannyini gali kamansho bagazimba kola sente. Bw'omutwalira omuntu n'omugamba nti mujjanjabire bwereere nga gavumenti tegayamba ko kweyimirizaawo ye n'avayo n'agamba temujja batalina sente. Njawukanamuko ne Muhammad Wamala nze ndowooza batayogedde bubi kubanga naye eddagala wadde teririiko musolo naye agula gule ebikozesebwa byonna naye agula bigule. Singa bagamba nti buli mulwadde alwadde COVID-19 dukira malwaliro gonna agaliwo ag'obwannannyini n'aga gavumenti bano jja kuba bajje mu business kubanga bye bakozesawo bato bibawadde abantu ate nobaga nti mugendeyo okwo kuba kwekuba ndobo. Sanyusa okubaka nti mbasisinkanye bannanga bagenda maaso n'otulaba ku Soul TV enkya ya leero. Amannya geego ge boogeddeko ag'omukyala gwendi naye ayogerera oba oliawo ayogerera abannaffe abeegattira mu buweereza obwawamu obw'abasawo aba bwannannyini oba obwa private ajja kitunyonyola bulungi. Mama tusanyusa okusinkana oli ku munnyo ku makya ku Soul TV. Abantu balina ebintu bingi bye beemulugunya ku basawo ab'amalwaliro ag'obwannannyini bingi nnyo bwe tutandika tuyinza okusulawo naye ate nze kinnasinga okwewoonya bwe bulisiti bwe nalaba buliko emiwendo ku buli kintu muntu kyagoberera ng'atuuka wali nti n'okulinnya obulinnya ekigere ku ddwaliro lyammwe tulina kisasulira n'okonkona kusasula okutuuka owagundi kusasula okuva ndowooza n'okugenda mu ttooyi nabyo tubisasulira sooka otubuuzeeko. neyanzeege abalabi ba Soul TV bannange mwenna bali ku Soul TV mwebale kubeerako mwebale kutulaba mwebale kunkyaza. Omanyi kirungi nnyo omuntu najja n'atangaaza ensonga n'agitaanya ne tusobola okukwatagana. Nze Dr. Zaituni Yahaya babola mwavu omwogezi w'abasawo ab'amalwaliro ag'obwannannyini abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Society of Uganda Private Medical Practitioners. Nina essanyu lingi okuba nti ndi ku Soul TV. Manyi nti erabibwa abantu bangi, manyi nti abantu ensonga mugenda ginnyonnyoka kubanga ebibuuzo bingi ebiyitingana, bangi bankubira, bangi bambuuza, bangi mumpita naye alhamdulillah nti ndi wano ngenda kusobola okuttaanyaako ku nsonga ezigenda okubanga zimbuuzibwa nsobola okutangaazaako ku malwaliro gaffe ag'obwannannyini naki ekitambula kyekigenda mu maaso lwaki kiri bwe kityo. Ensonga esooka yeeyo ey'okuwanika ebisale mu mbeera abantu gye balimu enzibu. Neyanziza nnyo neyanzeege Mr. Mutebi. Ensonga y'okuleega ebisale banange efuuse nnamulanda ndowooza ng'amabeere g'embwa naye tukangezeeko nja banyonyola simanyi akadde kayinza obutatumala naye ngenda gezaako okuttaanyattaanyaako okulaba nti tufuna ekifaananyi. Amalwaliro g'obwannannyini mwatugamba nti twaleega ebisale naye nina okulugamba nti oba nzize nkyogera nti tutera okugamba nti kiiso kya mbuzi kirekerera eyasse ne kitunuulira omubaazi. Ekintu ky'amalwaliro gano ag'obwannannyini ebisale okwereega mu COVID twatandika ne lockdown eyasooka mu 2020 eyatandika ogwokusatu. Njagala nnyo okubazaayo katono nnyo tufune ekifaananyi. Bwe twali nga tetunaba kufuna COVID amadagala gaffe gaali wansi
ne bye tukozesa byonna byali wansi ntegeeza emiwendo gyabyo ne bajja nga bagamba covid ali wabweru ne tufuna omuntu omu Entebbe kasita balangirira omuntu omuntu atonye ku kisaawe Entebbe ne batuteeka mu lockdown twagenda okudda gye tugula ebintu nga buli kimu omuwendo gukyuse kyetwali tugamba nti eddagala kala waliwo eddagala liriyitingana jukira basooka ne balijja mu mafamasi ne balibuzaawo ne balitwala eririmu bali baseera ekintu kyobadde ogula omutwalo okigula mitwalo 5 kyobadde ogula emitwalo 2 okigula 10 gloves ndoza example enyango nyo ya gloves ekyokulabirako ekyangu gloves twali tuzigula wakati w'14 n'akakaaga essaawa ezo balwangirira lockdown gloves zadduka ne zibeera wakati w'emitwalo 3 n'ekitundu 4 mitwalo 5 ekyo kyakulabirako kyangu kubanga bwe nabagamba amadagala tujja gategeera so ne tufuna okusoomoozebwa nti bw'obanga ogenze empeke gy'obadde ogula oba nnusu 5 n'ogisanga bagitunda 15 gw'ogitunda sente mmeka kikyentegeeza mu kino nti bwe tubanga tuzze olwaleero ne tutunuulira amalwaliro g'obwannannyini nti ge gaseera ebintu tulimba tuddeeyo mu mafamasi tubadde tuyina ne tuva mu bbiri ne tutambulira ddala awo bbiri kusimanyi bbiri 2 waggwereddeko wona kubanga covid abadde taggwangawo naye abadde yakendera mu bukendeezi giravuzi ne tubanga ku sente entono ezisembayo ebokisi gye twagulanga 4,000 n'eremera ku mitwalo 3 nga oba ogenda okusubula gloves agamba nti mitwalo 3 odduka misinde n'ogenda n'oleeta gloves oba oleese katoni kubanga kati katoni twagigulanga emitwalo 4 that is 14,000 essaawa zino twagenza okuwunzika katoni ogigula emitwalo 3 olaba range eri awo kuva ku mitwalo 4 gy'obadde ogula katoni n'ogigula emitwalo 3 gw'osuubira omuntu agitwala mu ddwaliro agenda gikola atya oba bwe mbanguza emitwalo 3 zino sente zigenda kuddira ani zigenda kuddira mulwadde oba oyagala oba toyagala ne tujja tufuna lockdown endala eneyakomyewo kubanga oli sanitizer ayita nabakunyikira nnyo ne tufuna lockdown eyakomyewo eno katugira oba bwe mugiyise ebyamagero simanyi kakati bwe twafunye lockdown eno kasita bagirangirira twali tulinawo eddagala lyali litambula tumujanjabisa kino omujanjabisa kino nga tukadde nga tubigula n'ogendayo mugundi mu famasi ne baguza mitwalo 2 bwe balangirira lockdown ekibadde eky'emitwalo 2 twagenda okuddayo nga kya mitwalo 8 mitwalo 10 kakati gw'onsuubira nti nze ageze ne ngula akapaketi k'eddagala kebadde batunda emitwalo 2 ne nkagula emitwalo 8 ngenda kateeka kwani biru egenda kuddira mulwadde ne tubeera ne sanitizer ekidomola kya sanitizer ekidomola jukya sanitizer baana baliwo bw'oba oyingira bwoti kuba kufuuyira kuba kola kikola kya malwaliro gabeera manene kagakola ku covid togenda kufuyiza kidomola kya sanitizer kimu jukira nti mulina okubanga mumakinga sure nti buli wamu mutaddewo sanitizer ekidomola kya sanitizer kyetwandibadde tusuubira nti nga bwe bamukozesa ennyo ake ku bbeeyi yalinnya buki kati ne tubanga tulenjingira kati yavuddeko kubanga yali ku mitwalo 2.25 kati nze gwe nasembyeyo ogula wiiki ewedde ekidomola kyabadde kya mitwalo 28 kubanga banguza lita 5 emitwalo gyabadde 7 14 21 kakati n'otunuulira omuntu ono ali ku ddwaliro ery'obwannannyini omusuubira kola ki bw'abanga ekintu kino akiguze mu famasi nga kiri bwe kityo ne tujja tubeera ne oxygen kubanga ko oxygen ye baana baliwo ndooza byebikubisa abantu endulu kasita agenda ku oxygen bagenda kusaba sente nnyingi oxygen twafiiringa nga sirinda ku mitwalo 3 n'ekitundu essaawa zino bw'ogenda gye bafiiringira oxygen nakati sente zikyaliyo sirinda bagiddusa kasaba bategeera nti twetaganya oxygen ne bagiddusa okuva ku mitwalo 3 n'ekitundu negenda wakati w'emitwalo 10 ku 15 abamu bagifiiringirako n'emitwalo 2 nze nebaza Katonda nti nakoma ku 15 saafiiringiddeko mitwalo 2 n'otunuulira omuntu agenda kulya sirinda zimeka naddala bano abali obubi sirinda eno emangifiiringidde emitwalo 15 sente ezo zigenda kubaza ddwaliro oba zigenda kudda ku muntu gwenzijanjaba bwe mbanga ngenda kubiringa sirinda ze wafunye zonna ngenda zikubalira nzikuteekeko finally gwogenda okusasulira bills ezo so abantu twalemeddwa bulemwa kutegeera nti kino kiri kitya concentrators twazigulanga abagula kasita abalwadde bafuuka abangi ng'olaba olina okwongerako concentrator gye twagulanga kadde kamu n'ekitundu concentrator kiki concentrators nazo zigaba oxygen gye twagulanga kadde kamu n'ekitundu tukati bw'otuukayo nakati
eri ku bukadde 4 ku bukadde 5 n'ekitundu. Kakati nze manguze concentrate ku bukadde 5 n'ekitundu oba 4 biru ezo zaani. Bwemba ng'oli ku oxygen tugamba oli ku concentrator amasanyalaze agaba gabala buli dakika gaba gakola ki gabala mita etambula gwosuubira tukatugamba obedde ku oxygen okumala weeks 2 biru y'amasanyalaze egenda kudda wani wange oba wa mulwadde. So bino byonna tubyogera tubikola naye amalwaliro g'obwannannyini tuganenyeza bwereere. Kozi musawo gambye gwe baboola mwavu omwavu wakufa tugende maaso tajja kufa singa gavumenti yaffe evuddeyo neyamba abantu bano kubanga kati ffe olwaleero otugamba batuuse n'otugamba bagenda tugerekera ebisale eddagala tebalijjako misolo lwaki muliseera ate kakati nkubuulidde si ffe nze Zaituni kyennyina okukola genda wali eddagala n'ensuubulayo eddagala ekyo balina kibuuzo olyanguza eddagala sekyo ekibuuzo si kyange genda gye nsuubula eddagala lwaki aleega eddagala essente kubanga twagezaako ne tujja nga bino byonna eby'emiwendo tebinnabaawo ne tuvaayo ne twekubira enduulu bannange ebintu gye tubigula babiseera ebintu babyongedde ebintu babyongedde abantu abatutwala abandi badde bagenda ne balaba abantu bali beefuula nampulira zibi ne beefuula batawulira bo ne bamanya nti kati olwaliro bavaayo bagamba amalwaliro g'obwannannyini gaseera beesiiga akazigo oba beeyambaza eddiba eddala kungulu nga munda bali kirala kubanga ebandyabye gundi obuzibu nga buzze oba nga tuli mu katyabaga gavumenti yandisoose okuvaayo negamba bannaye abamalwaliro g'obwannannyini nti twetaaga oxygen nti mugende ku plant mwetidemu eti mugye oxygen mufiiringe oxygen zammwe mugende mukole ki mulaba abalwadde nti oba sina kindi kala balina concentrators amasanyalaze nti tutudde tutya tugakoze tutya ebyo byonna tebabikoze naye bali eri bagamba bugambi kati nga luli afande nakalema mbusimanyi abamalwaliro g'obwannannyini tugenda bajjako license onyijjako otya license olwaleero mu maketi ye Uganda wano tuyina kye tuyita free economy buli muntu aseetinze ekintu kye yamanyi bwagenda okikola ki bwagenda kibiringa oba bwagenda kitunda kati gwe tugenda kuva eri ojje buzo ngambe mbugobo oba osedde ngenda kujjako license ojinjako otya era otegedde lwaki nsedde wendi omanyi oba nazimba bampangisa katono nnyo dokita mu bintu bye mukola ng'abasawo bwe tugenda mu economics ndowooza mu providing service yes sir naye ate nga mulina goods namwe ze mugula emu ku service gye muwa abantu ye ya consultation etali nti yo sente zaayo zeeyongera lwakino ebirala bino nga goods biyinza okuba nga byeyongera sente olw'abamafiya okuyingira mu kintu kino naye service ya consultation oba consultation fee yo kyekyagyongeza okulaba omusawo kyetaagisa mafuta kyetaagisa ki kuba mu byeyongera biri tuyinza obbireka nga bonyonyodde naye okuconsultinga okulaba dokita akasente nako kalinnya neyanzege okulaba dokita lwaki ng'omuntu tavuze mafuta peni tekyuse ya 2 kakati tulina okusomoozebwa mukulu Mutebi ne bamala bakugamba wano we tutudde nti omulwadde wuuyo afiirawo wa covid ng'omulabidde ddala nti wa covid tosobola kusalawo andi dokita leave alone dokita weetwale kati ngwe nga bwoli kiri ekya dokita kiveeko kubanga tusoma busomi bwa dokita obulamu busigala bwe bumu osobola okusala ku muntu wa covid gwe nga bagambye nti wuuyo wa covid osobola okusalawo anti kyenalayira okukola era kyenasomerera kati leka nkubuulire ife abakyali mu malwaliro abalwadde batwebaze abasawo badduse mu malwaliro siga bwannannyini siga gavumenti badduse mu malwaliro lwaki lwa covid olwaleero fe abalina amalwaliro fe tubimanyi abalwadde basooka ne bajja kubanga kati kino nkyogera kwegamba nkikakasa nti bwe kiri neewalala ewange bwe balaba abalwadde ba covid batandise okuyiika abaana ne bagamba dokita nti wangi eyo tetugenda gendayo twasooka netulaba abasooka bwe twamala tugimukozeeko bateredde waliwo yafaawo abaana ne batya ne bagamba tewali agenda kuddamu kukwata ku mulwadde wa covid dokita abalwadde ba covid tubaleke bagende waki ewalala ne tutuula ne mbagamba mwagala ki kubanga tetulina kyakukola eddwaliro akalwaliro kaffe mukalaba kaneneko abantu tebagenda kubanga era buli omu yabairanga eri aja ati olina oxygen aja ati okitegeera nga babalifalinga ne babaleeta so bwe natula n'abaana bano nendaba nti kuwaayo
omanyi bagamba kwewaayo ng'enkoko oba kutunda mwoyo ng'enkoko emiraki ensanafu naye ntula ne bagamba mwagala ki ne bagamba tugenda kuba ne bagamba mwagala tukole ki mu kuteeseganya mwagala twongeze salale mwagala twongeze sente zibalaba tukole ki efe musawo nti nze sente njagala buli mulwadde gwendabye sente zange ziviirako awo oba otegeera kakati kye muba mumanya nti abasawo yadde gye tuli abalaba aba covid balaba bayongezamu akasente lwaki obulamu bwabwe buli ku risiki kyakugamba agamba nze kanneeweeyo oba bunkwata katonda naatu okitegeera naye nga ntegedde nti nyina kyenkola ki kyenfunayo tosobola kugamba nti omwana abadde baafuna akakadde ka ssente oba emitwalo 5 asigale ng'afuna akakadde ka ssente oba emitwalo 5 agenda alaba omulwadde wa covid tasobola abasawo bonna buli gwolaba mu covid bayongeza ebisale bino bibongeza bidda waani wa mulwadde kakati kino kyewala bagiyita risky fee ndooza oba bwe twandikiyise mu luganda ga sente ziringa omanye okulyanga kyolya olya kinanjo kyankimize kyekintu ze sente za covid zebalya kakati bino byonna okujja okusikangana omuguwa nze baŋŋamba mbu nayogera bubi nabagoba mu malwaliro g'obwannannyini ne mbaga bagende mu gavumenti olwaleero nze nyine nze kenyini kamwa koogera kubanga nabagamba waliwo awali okusikangana omuguwa waliwo awali okusikangana omuguwa ku ddwaliro erimu abalwadde oli yamala mu ennaku 3 omulwadde mu ddwaliro ennaku 3 ng'ali mu ICU omuntu n'atuuka okufa nga tebasasudde kuwadde ennusu 5 ddwaliro lya Paramount weebale nnyo mwaliraba byatambula ku mawulire byali bingi kakati bano kubanga balina bawulira ba politicians bayingidde mbana byabufuzi amalwaliro g'obwannannyini gaseera ne bagenda beekubira enduulu ne bakugamba kuwaawaza balabe nti bafuna ekisa okuva ndooza mu bantu batugita sympathy ne bano batendewalirwe bate omufu era kye baali bakoze ku Paramount twatuukayo nga bo baagala kuta mufu bamubawe ne tubagamba tekisoboka bwe munaata omufu ono enkya kigenda gwa wange kubanga singa mukwata omufu ono ne mumbawa nga tebasasudde n'omulala ajja kukikola ennaku 3 nga omuntu ali mu ddwaliro tewali nkola eyo nti oba bwatuuka ku level eno basasuleko kuba kyannewunyisa nnyo sente okwacumulatinga okutuuka ku sente ezo kuba zaali nyingi kakati ffe ebiseera ebisinga kye tukola bw'ojja ewaffe n'obeera naddala ng'oli ku admission ng'etambula nga oli ku kitanda oba oluddeko bannaku 2 oba 3 buli lunaku amalwaliro kuba ne bali bansanyusa baali bakikola ewaabwe bagamba buli lunaku abawanga bills ezo leero ziri sente bwe ziti mulimu omulwadde omanyi abalwadde muli fane omulwadde atuuka awo ne ogenda mu luumu tosonga kunze nedda bali fane nze ndi mulamu olulimi lutonzi ne mujja ne bajja kale ne bajja oli najjanga mulwadde bwatuuka mu ddwaliro oba ne musooka ne mukolako n'omugamba kale tugende ogenda kusasula labu bwe ziti nagamba olabye gambye ko nti sigenda kusobola kusasula gwe genda okole buli kyokola nja kukola ki nja kusasula bw'omala okuvaayo n'omugamba biiru sente ziyimidde bwe ziti okoze eki biki byokoze ebinsa bya sente zino kakati abalwadde baffe nabo batufuukidde kwegamba simanyi nze kyenva mbagamba nti bw'oba owulya ng'ogenda mu ddwaliro bwannannyini ng'ogenda kusika muguwa aga gavumenti gyegali genda mu gavumenti gibatagenda kusika kitogi kubanga ewange bw'ojja tolina bw'ogenda kummatiza bwe mmala okukolako olina okusasula nina kyenjagala okubuuza wadde oli musawo wa ddwaliro lya private naye oli musawo era mulina we mwegattira n'abagavumenti lwaki olowooza nti mu mbeera eno gye tulimu abantu balina endowooza ng'abantu nti bw'olwala covid n'ogenda mu ddwaliro oba ogenze kufa lwaki balina endowooza eyo bw'olwala covid n'ogenda mu ddwaliro oba ogenze kufa nga tumaliriza sijja nze kikkiriza bwe ntyo lwa nsonga ffe tubagamba nti covid atta naye covid awona kisinziira omulabi eddi omulabidde ku stage ki era bamumaneginze batya so si buli agenda bw'ogenda ng'oli mu critical condition munnaye tuba kusaala emikisa giba omanyi bwe tugana ddala bano bandi mu ICU emikisa giba ng'etaano okudda waggulu musawo obudde weetaaga bungi ndowooza tujja kuba nga tukufunirayo obudde olunaku lwonna mu wiiki eno kubanga ebintu olabika olina bingi olwakadde nsaba onzikirize nkuyambeko okusiibula nze nja kunoonyayo obudde ndowooza weetaaga ssaawa nga nnamba abantu kubannyonnyole kubanga zino ensonga nkulu inshallah tukomekereza musawo nja mmuzza kubanga bingi nange byembadde nkyetaaga okumubuuza ndowooza namuleeta mu lockdown experience atuyitiremuko embeera kubanga bingi nnyo byetwetaaga okumanya
tubasibulidde wano sawa 2 Apollo agenda kudda ate era agende maaso n'okuweereza munyo ku makya ffe ne bannange wetuweereza musibe bulungi era mweraba.